Kama yebasibwe. Hallelujah. Balamusizaako nnyo mwenna mikwano gyange mwenna mikwano gya Prayer Watch. Mukama abawa omukisa mwebale goberera. Mukama akibabalire. Ekikolwa ekyo eky'obutuukirivu. Twasalawo twogere ku biro eby'oluvannyuma n'ekkanisa engeri gy'erina obbitunuulira mu mutima gw'ebyawandiikibwa mu mazima gaabyo, so si mu kweraliikirira n'okutya, naye tutunulire amazima g'ekigambo kya Katonda. Ebiro by'oluvannyuma birimu ebintu bingi ebyewuunyisa. Twabadde weekend ewedde twali tutunuulira false prophets oba false predictions ezizze zibaawo, abantu nga balanga okudda kwa Kristo oba nga balanga enkomerero y'ensi emirundi egiwera, nga bajja balanga, nga bajja bapaatiikawo ennaku z'omwezi ne bagamba enkomerero ejja, enkomerero egenda kutuuka, n'ennaku z'omwezi ezo ne zitatuuka. Buli nabbi tugamba nti time is a test of God's word. Bw'ogamba nti Katonda yantumye, ffe tugenda kiwa budde tukitunuulire tulabe kituufu Katonda ye yakutumye oba ggwe weetumye. N'olwekyo mu ngeri bw'etyo tubeera nga bwe tujja okukebera abo abalagula abasimbawo ennaku z'omwezi. Kale ebintu bwe bityo bitutwala ne bituwola ebbanja ery'okutunuulira ennaku zino ez'oluvannyuma mu ngeri ey'obwegendereza ate mu mutima gw'ebyawandiikibwa. Olwaleero njagala tweyongereyoko nga nyongera okubawaayo ku bantu abazze beepampalika nga bavaayo n'ennaku z'omwezi, nga bavaayo n'emyezi, nga bateekawo ekiseera n'omwaka ekya Kristo mwagenda okuddira. Bagenda ne bateekawo emyezi n'ennaku. So era amadiini mangi oba enzikiriza nnyingi ezizze zitomera n'ezimu ne ziwaganyalira mu bulimba bwazo nga tezirina kyakukola okuggyako okuwolereza ebikyamu. So olwaleero tujja kutunuulirako abamu abazze bakola ebifaanana bwe bityo, olwo tuseefugaadinge ggwe, tutaase omulembe oguddako, tuyambe ggwe obuteetumiikiriza kugamba nti malayika yazze n'aŋŋamba nti ennaku z'omwezi nga 7 Yesu akomawo. So ebintu bwe bityo tusobola obyavoidinga. Apostle Paul yatugamba nti omuntu yenna bw'ajja ng'ayogera enjiri ng'eyawukana n'enjiri ya Kristo, omuntu oyo mbune bw'abamalayika lwakiri akolimirwe olw'okwogera eby'obulimba, olw'okulagula ebitakwatagana. So mu ngeri bw'etyo tuteekeddwa okubeera very very sensitive. Tuteekeddwa okubeera wise. Katusooke n'ekyawandiikibwa kino ekiri mu Matayo essuula eya 24 lunyiriri oba ntandike na lwakusatu. Kantandike n'olusooka. Bayibuli egamba nti Yesu n'afuluma mu yeekaalu abayigirizwa. Tubadde tusoma Matayo 24, nja kugibaddiramu. Matayo 24 olunyiriri olusooka. Mu lunyiriri olusooka Bayibuli egamba Yesu n'afuluma mu yeekaalu, yali ng'atambula, abayigirizwa be ne bajja okumulaga amazimba ga yeekaalu. Naye n'addamu n'abagamba nti, temulaba bino byonna? Mazima mbagamba nti tewali sigala wano jjinja eriri kungulu ku jjinja eritalisuulibwa wansi. Ayogera ku yeekaalu eyali yazimbibwa ey'ekitiibwa era eyali esinzibwa, because by this time baali bagisinza. Mu lunyiriri olwokusatu Yesu, Bayibuli etugamba, bwe yali atudde ku lusozi olwa Zeyituuni
abayigirizwa ne bajja gy'ali kyama ne bamugamba nti, tubuulire bino we biribeererawo n'akabonero ak'okujjako bwe kaliba n'ak'emirembe gino okuggwaawo. Olunyiriri olwokuna, Yesu n'addamu n'abagamba nti, mulabe omuntu yenna tabakyamyanga. Awo wenjagala twetegereze. Babuuziza Yesu, tubuulire Mukama waffe, bino biribaawo ddi? Tugambe, tubuulire bino we biribeererawo n'akabonero ak'okujjako bwe kaliba n'ak'emirembe gino okuggwaawo. Bazze n'ekibuuzo ekikulu, oba oliawo buli muntu kye yali yeetaaze okuwulira ansa yaakyo. Yesu, okomawo ddi? Yesu, eno yeekaalu banaagikuba ddi? Yesu, emirembe gino gye tulimu giggwaako ddi? Ensi ezingibwako ddi? Baagala kumanya nnaku za mwezi. Mukama waffe bw'atanula okubaanukula, weetegereze mu lunyiriri olwokuna, Matayo essula ya 24. Yesu agamba bw'ati, Yesu n'addamu n'abagamba nti, mulabe omuntu yenna tabakyamyanga. Awo enjagala, omuntu yenna tabakyamyanga. Mulokole, omuntu yenna. Ate omuntu yenna abeera muntu yenna. Bwe baba bagambye omuntu yenna, tebatalizza kitiibwa, tebatalizza wa tayito ki, tebatalizza wa kkanisa ki, tebatalizza omuntu yenna asigala muntu yenna. Bwe bituukagana yenna akyamya aba akyamizza, oba ali ku levo ya bwa papa, oba ali ku levo ya bwa pulezidenti, oba ali ku levo yaki, yonna titles ziteekewo. Oba yakulembera ekereziya esinga obunene mu nsi, oba yakulembera ogubinja ogusingamu abagobereza abangi, omuntu. Okay, badde mbagamba nti network ejja kwetaagako omwegayirizi esobole okustabilizinga tusobole okutambula. Yesu agambye nti, Yesu n'addamu n'abagamba nti, mulabe omuntu yenna tabakyamyanga. Kiregeeza mu nsonga zino ez'ebyebiro eby'oluvannyuma mulimu omwoyo ogufugiramu, baguyita omwoyo ogukyamya, omwoyo oguwubisa, omwoyo gw'obulimba, omwoyo ogudrivinga abantu astray. Eriyo omwoyo ogubuza. Apostle Paul yagwogerako ng'agamba banke mu nnaku ez'oluvannyuma. Omwoyo ayogera lwatu ng'agamba ti abantu bagenda kuva mu kukkiriza batandike okugoberera okuyigiriza kw'abasetaani oba okuyigiriza kw'abadayimooni. Abantu bajja kuva mu kukkiriza. So Bayibuli, Yesu kyavudde atugamba, omusomesa omukulu agambye omuntu yenna tabakyamyanga. Kya buvunaanyizibwa mulokole okwekuuma okulaba nti omuntu yenna takukyamya. Oneekuuma otya okulaba nga tokyamizibwa? Noonya okumanya okutuufu, weesomere Bayibuli. Nkwegayiridde, yiga okwesomera ekigambo kya Katonda. Kiyige, kifuule mukwano gwo. Bayibuli gifuule mukwano gwo, ogisome. Omuntu yenna takukyamyanga. Otherwise omwoyo gw'okukyamizibwa n'omwoyo ogukyamya gifugira mu bwengula bw'ennaku ez'oluvannyuma, mu bwengula bw'ebiro bino bye tusemberedde. Yesu bamubuze ebiro, baagala kumanya eyeekaalo eri kuwa ddi okwawula ejjinja ku linnaalyo. Baagala kumanya akabonero k'okudda kwa Kristo kanaaba katya. Ate baagala kumanya emirembe gino enkomerero ey'ensi eno kwe tutudde eneebaawo ddi. Yesu kwe kubagamba omuntu yenna tabakyamyanga. Mu lunyiriri olwokutaano, kubanga bangi, si batono naye baki, bangi abalijja mu linnya lyange nga bagamba nti nze Kristo, balikyamya bangi. Abagenda okujja abalina drive y'omwoyo guno ogukyamya, Yesu agambye tebagenda kuba batono, bajja kuba bangi. Bajja kuba bangi, kubanga bangi abalijja mu linnya lyange nga bagamba nti nze Kristo, balikyamya bangi. Abooluganda ennaku ze tulimu balikyamya bangaabwe.
abantu bawabye, abantu bakyamiziddwa. Lwaki? Kubanga abakyamya bangi. Bagenda kujja bangi nga beeyita bakristo, kyokka bagenda kujja bangi nga bakola batya? Nga bakyamya. Ate ne mu kukyamya kwabwe kiri mu buwandiike, balikyamya bangi. Naye twekuumye tutya obutabeera ku gubinja gw'abo abakyamizibwa? Gye bbanja lye tulina. Obeerawo otya n'otabeera ku gubinja gw'abakyamizibwa, n'otagoberera mwoyo guno ogukyamya, ogwogera ebyobulimba, ogujja abantu ku mazima. Tulina enjigiriza nnyingi, ebimu byafuuka bitongole, bibimu byafuuka zi organization, abalala madiini, mannya g'amadiini. Ebyo byonna simanyi madiini biki, ebyo byonna bitongole. Naye ebyo ebitongole bijjudde bannabbi b'obulimba, bijjudde obulimba obutagambika. N'olwekyo byakwegendereza nnyo, kubanga ogwoyo guno Yesu yakyogedde tigujja kukyamya abantu bangi. Era Yesu kwe kugamba mu linnya ly'omukaaga, muliwulira entalo ne tutumuli entalo, mulabe temweraliikiriranga, kubanga tebirirema kubaawo, naye enkomerero ng'ekyali. Bwe muliwulira ki? Entalo. Bwe muwulira nga mawanga galumbagana, tebirirema kukola ki? Kubeerawo. Naye mu kiseera ky'okubeerawo kwabyo, enkomerero ng'ekyali. Mbu kubanga eggwanga liritabaala eggwanga, ne kabaka alitabaala kabaka. Walibaawo enjala n'ebikankano mu bifo ebitali bimu. Naye ebyo byonna lwe lubereberye olw'okulumwa. Awo wonna tuba tuli mukyali mu nasale kiraasi, awo wonna tuba tukyali mu bebi kiraasi, lubereberye. Tuba tukyali ku makkato, tuba tetunnatuuka ku bisa bireeta mwana, tuba tukyali ku makkato. Naye ebisa ebireetera ddala omwana biba tebinnakola ki? Tebinnatuuka. Tuba tukyamagaamaga bansundwe eyabisa oba tennayabika. Tuba tetunnatuuka kuzaala, tuba tetunnatuuka kusindika mwana. Bayibuli kyevudde gamba mu lunyiro olw'omunaana. Naye ebyo byonna lwe lubereberye lw'okulumwa, lwe balibawaayo mmwe mubonyaabonyezebwe, balibatta, nammwe mulikyayibwa amawanga gonna okubawalana, okubalanga erinnya lyange. Mu biro ebyo bangi abalyesittala, baliwaŋŋanayo, balikyawagana, ne bannabbi bangi. Ekigambo ekyo bangi twalibadde tugenda tukyandalayininga, twalibadde tugenda tukola kitya? Tukyandalayininga, tugenda tukisimbako layini. Ye enjo ali ku kigambo makkato. Amakkato togamanyi, enjo okyali singo, tomanyi makkato. Abakyala abafumbo baabo bagambe bonna, buli nakazadde ali awo amakkato abaagamanyi. Abaagamanyi. Mu biro ebyo bangi, ekigambo bangi mu ssuula eno kigenda kiddiriŋŋanwa. Mu biro ebyo bangi abalyesittala, baliwaŋŋanayo, balikyawagana. Bangi abajja okwesittala. Kye bayita okwesittala si byakunyiigamu kuzira mmere, naye okwesittala be bantu okulemerera okweyongerayo mu lugendo lw'okukkiriza. Oli nga yeesittadde. Emirembe gye tulimu, ebiro bye tulimu, bangi abeesittadde. Ate ebyesittaza Yesu yasomesa mu Luka essula ya 17 n'agamba tebigenda kulema kujja. Ebyesittaza bigenda kubaawo, tebigenda kulema kujja, newankubadde nga zisanze oyo abireeta, naye ebyesittaza tebigenda kulema kujja. Mulimu abeesittala, abantu abamu balibadde baalokoka dda, naye ekyabeesittaza ngeri oba oliawo kkanisa gyekolamu ebintu byayo, oba oliawo abasumba engeri gye beeyisaamu, bintu bingi ebiyinza okuba byabaviirako okwesittala. Naye bagambye bangi abagenda okwesittala. Bayibuli olw'onnyolo 11 negamba ne bannabbi bangi ab'obulimba balijja, balikyamya bangi. Bannabbi bangi ab'obulimba balijja ate balikyamya bangi. Ekisooka bo bennyini bangi, kyokka ne be bakyamya nabo bangi.
ebbanja lye tulina nze naawe mukwano gwange fe abatuukiddwako enkomerero z'emirembe ly'ery'okwekuuma obutabeera mu gutuutuuli mu gutuumu ogw'abangi. Nkusabira Katonda ow'ekisa oleme kubeera omu ku bannabbi abangi be bayisa ab'obulimba, oleme kubeera omu kubakkiriza ku bagoberezi abangi abagenda okukyamizibwa. Abagoberezi abangi obasanga nga basimbye layini bakutte n'obudomola, layini nga yeetoloola bwete eyagala kuyingira mu ddwaliro, eva ku kkanisa omukira gwayo gwagala kuggwikira wali ku geeti ya ddwaliro. Naye bannabbi bajja kuba bangi, mutuuka ku ddaala nga mulina ow'okumeka, mulina ow'okubbiri, nga mulina ow'essaidi wali emaganjo, nga mulina ow'ekawaala, nga mulina ow'ekyengera, nga mulina ow'ekwentebe road, nga mulina bannabbi nga bangi. Naawe ojjukidde gye walaga mulimu abamu ku mmwe nga gye mwasooka ne basooka babawa ku macupa, ne basooka babawa ku mazzi, balyoka babawa ku butambaala omusobole okulinnya ennyonyi, kubanga e Uganda okulinnya ennyonyi kinene. Therefore abantu bakola kyonna. Naye temwerabira Bayibuli egambye bannabbi bangi ab'obulimba abagenda okujja, kyokka ne mu kukyamya kwabwe bagenda kukyamya bangi. Therefore awo tulina okubeera abeegendereza. Bw'oyingira mu kkanisa yonna gy'oba oyingiddemu, wadde wawulidde bakuba eŋŋoma, wadde wawulidde bayimba Yesu, bw'otuulawo nga tonateekawo mutwe gwo kugukolako mikolo, sooka okola otya? Sooka weetegereze, genda mpola mpola. Akatebe bakuwaako mu maaso, sooka otuule mu kasembayo ku luggi, tuula kasembayo ku mulyango nga tonneetegereza biki bye bakola mu kuŋŋaanira eryo. Otherwise bannabbi b'obulimba bangi, kyokka ne mu kukyamya kwabwe bagenda kukyamya bangi. Agambye nti era kubanga obujeemu buliyinga obungi. Bannaye buli kintu kiri mu bungi. Obujeemu bugenda kuyinga obungi. Obujeemu abantu nga emitima gikakanyadde, abantu emitima Katonda bwe bujeemu, abantu nga bawulira amazima naye nga batambula okugoberera obulimba. Obujeemu bugenda kuyinga obungi. Omuntu ng'ebyawandiikibwa abimanyi, nga buli byonna abimanyi, naye n'asalawo okukola ebiri opposite the scriptures. Obwo bujeemu obungi. My God, weetegereza Olunyiriri 12 Bayibuli bw'oba ogirina. Olunyiriri 12 Bayibuli egamba era kubanga obujeemu buliyinga obungi, okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Nakugambe genda wondalinga ekigambo bungi. Mu nnaku ez'oluvannyuma buli kintu kiri mu bungi. Bangi, okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Obujeemu nga bukoze butya? Nga bufuuse bungi. Obujeemu bujja kuba bungi, okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero ye alirokolebwa. Wookya munnange, olimu abo abagumiikiriza okutuuka ku nkomerero? Twetaagisaamu okugumiikiriza. Kikyayita okugumiikiriza? Teri agumiikiriza kyalina. Tugumiikiriza bye tutannaweebwa, tugumiikiriza bikyatuli wala. Twetaagisa okugumiikiriza. Nze naawe tulina okugumiikiriza. Kristo nga tannadda ne tusigala nga tugumiikiriza. Wakati ng'obulumi weebuli nga bye weetaaga obiraba naye nga tonnafuna maanyi ga kubikutuusaako, busobozi bubikutuusaako, n'osigala ng'ogumiikiriza. N'otasuula Kristo naye n'osigala ng'ogumiikiriza. N'oweekwata ku Kristo ng'ogumiikiriza. Weeyigiriza okugumiikiriza. Ebintu ebimu weetaaga kugumiikiriza. Be patient. Bayibuli egambye aligumiikiriza okutuusa ku nkomerero y'alirokolebwa.
enkomerero tusobola gitunulira mu ngeri bweti nti waliwo enkomerero ey'okudda kwa Kristo ne wabaawo enkomerero y'omuntu sekinnoomu ekibuuzo akaguwaako w'okatuukiddeko ng'oli otya ng'oyimiridde otya ng'okyalina obugumikiza ng'okyanywezezza okukkiriza. Bwe tusenkana abasajja nga b'Apostolo Pawulo batugamba nti abange bwe kuba kulwana nnwanye okulwana okulungi. Abooluganda tuli mu lutalo bye tumegana nabyo mu nnaku ez'oluvannyuma binene by'amaanyi. Bayibuli eyogera n'egamba nti kubanga omulabe waffe omuli oli omi ogusota guli ogw'edda n'edda ogusota guli gusuuliddwa gye muli ng'ate gumanyi kino ti gulina akaseera katono. Gukimanyi gulina akaseera katono. Olw'okuba gukimanyi gulina akaseera katono mbu gulina obusungu bungi. Gulina obusungu bungi. Mu busungu bwagwo obungi gukola misana na kiro, gukola mu maanyi okuziyiza okulemesa. Ate naawo omutume Pawulo bw'atugambira nti abange nze nnwanye okulwana okulungi. Nsaba otuuke ku ddaala ng'osobola okyogera kinnwanye okulwana okulungi. Lwaki? Kubanga wabaddewo ebikuwalula, wabaddewo ebyagala okulemesa okukkiriza. Waliwo buli lukya wabaawo ebigamba va mu bulokole. Wabaawo eddoboozi eryo ebyobulokole tojja bisobola. Wabaawo eddoboozi eryo erigamba ebyobulokole tojja kumalako nabyo. Birwawo, birwisa. Ate ekizibu kyabyo tebirinaawo kikwatikako. Lwakiri ogenda eri ne bakuwa akaki ne bakuwa akalaadi n'onyigako. Lwakiri walibeera ne rosale gy'onyigako amapeesa n'ogumiraawo nti kasita nanyize paka ku peesa eri 21 n'ogumiraawo. Lwakiri ng'olinawo akabumbe waliko otunulako ndi kasita Maliyamu waali awo. Naye ebyobulokole byakukkiriza tebibaako kifaananyi kyonna, tebibaako atiko yonna. Tetutambula lwakulaba, tutambula lwakukkiriza. Pawulo kyavudde atugamba ti abange nnwanye okulwana okulungi. Wakati mu kulwana okwo okulungi okw'okukkiriza, okukkiriza nkukuumye. Mulokole okukkiriza bakuuma kukuume mu nnaku ez'oluvannyuma, kubanga bangi abagenda okuva mu kukkiriza. Nkusabidde oleme kuva mu kukkiriza. Nkusabira olwana okulwana okulungi. Nange bwentyo bwe neesabira y'essaala yange, nwana okulwana okulungi. Tulwane mulokole, tulwane okulwana okulungi, tuleme kusuula kukkiriza, tuleme kuva mu kukkiriza. Tulwane ate mu kulwana nga tulwana bulungi, nga tulwana bulungi. Nnaku zaaki za luvannyuma bangi abagenda okuva mu kukkiriza. Bannabbi ab'obulimba bajja kuba bangi, bajja kukyamya bangi. Obujeemu buliyinga obungi, buli kimu nga kingi, buli kimu nga kingi. Therefore tulwane. Omubeezi Omwoyo Omutukuvu Yesu bwe yalabanga bingi kwe kugamba sijja baleka wano nga bamulekwa, ngenda batumira omubeezi Omwoyo Omutukuvu. Oyo bw'anajja y'anaababudaabula, y'anaabalungamya, y'anaabayamba, y'anaabawanirira. So mu nsonga z'okubeera nti bannabbi b'obulimba bajja kuba bangi, be bakyamyanga bangi, y'ensonga lwaki bano be tuzze twogerako bazze babuuza bibiina. Bwe twogera ku bano ba miralism twagyogerako luli, abava mu Mira oba William Mira, omusajja ayitibwa William Mira yabuza bangi. N'olwaleero ye yafa n'avaawo myaka mingi. Ali laikira okuvaako okuba nti yafa mu mwaka nga 1844 oba 45 we yafiira, naye bukyanga afa ku bwenyi bw'ensi. Ogubiina gwe ogw'abangi be yabuza, ogw'abangi be yalimbalimba gukyaliwo n'olwaleero. Bangi abakyatambula omugendo gwe gumu ogw'obulimba. Kale bwe tujja tubala bannabbi abazze bakunga ensi nga bagirowoozesa nti be balina ekigambo kya Katonda mu kamwa kaabwe, nga bagirowoozesa nti Kristo be bakristo, babadde bangi n'okutuusa olwaleero bakyaliwo. Ono William Mira bwe yavaawo immediately akati ne kalondebwa omuwala Ellen G. White n'akakwata n'akatambuza. N'olwaleero ekintu kya Ellen G. White kikyatambula. Okisanga mu bannaffe aba Seventh-day ng'ekyo kye bayita omwoyo gw'obunnabbi. Naye bannabbi ab'obulimba bangi, bagenda kuwabya bangi. Tubosanga omu Seventh-day awulira ng'ali ku kituufu, awulira ng'ali ku kituufu ng'akutte sabbiiti, anywegedde sabbiiti, ennenyiririza atayagala kusoma, alina ebyawandiikibwa nga tasobola kwekuuma kubisoma, nga tasobola. So
nakuza luvannyuma kwagala kw'abasinga obungi kujja kuwola bangi abajja okuva mu kukkiriza naye nkusaba nange nga bwe neesabira nga tusaba eri Katonda nga tumugamba Mukama tuyambe tuleme okubeeramu abo abangi ababula tuleme okubeeramu abo abangi abava Katonda. Mira bw'amala okuva mu mitawaana egyo gyonna Ellen G. White naye abyongeddeyo naye alagudde ebitatuukirira ne tujja ne wajja omusajja omulala eyayitibwa nga John Wesley era naye yamaliriza era naye alambisa ennaku z'omwezi nga naye alanga Kristo lwagenda okudda ng'alanga ennaku z'omwezi n'akonga ebibiina ne baba bangi abaamugoberera naye ne yeegatta ku bangi abaali bavuddeko emabega. Ono nno John Wesley ye yatandika kye bayita Methodist Church oba mwagiwulirako mulimu ekkanisa ezimu kati nga zino Methodist ziri nnyo saidi eyo nga saidi ya Russia kyezisinga okubeera ennyingi. So eno Methodist Church yatandikibwa oyo omusajja ayitibwa John Wesley. Ye agamba bw'ati mbu he foreknew the millennium beginning in 1836 mbu yalaba era n'amanya ne kimuweebwa ate boogera ebigambo byabwe binene biba bizitowa ng'obutabikkiriza gw'oba oliko ekikyamu ate babireekaana babyogera emisana n'ekiro babiteeka mu buwandiike obufulaya bwabwe butambula obutabo bwabwe butambula bawandiika babeera n'emikutu gy'amawulire eminene babeera n'emitimbagano eminene kwe boogerera ebigambo byabwe era gwe kebera olabe almost buli nabbi w'obulimba alina TV buli nabbi w'obulimba alina leediyo kwayogerera kyova basobola okuŋŋaanya abaki kyova basobola okuŋŋaanya abangi. Ono omutandisi wa Methodist Church ye yagamba mbu millennium etandika mu 1836 bwe twogera ku millennium tuba twogera ku myaka 1000 the 1000 year reign obufuzi bwa Kristo obw'emyaka 1000 emyaka 1000. So ye yagamba millennium etandika 1836 kati balo okuva mu 1836 n'okutuusa olwaleero olwaffe tuli mu millennium okusinziira ku John Wesley ye agamba tuli mu millennium. Naye bw'onoddayo ogustadinga abasajja bano ze ekibansobozesaako kiba kimu oba tebasoma byawandiikibwa oba tebasoma Bayibuli kyekibaviirako okugwa mu mitawaana egifaanana bwe giti. Otherwise bw'obeera omusomi wa Bayibuli oyinza oti ogamba nti millennium etandika mu 1836 oyinza oti tugamba nti kati tuli mu millennium kubanga bakugamba mu millennium embwa embwa n'enkoko bijja kutambuliranga awo empologoma n'embuzi nga embuzi yejja enkukunyi ku mpologoma mu millennium nga tewali kireeta bulabe eri kinnaakyo nga tuli mu millennium agamba bwetyo bwejja okubeera. So ekibuuzo tutuuseeyo twatuuse aha kati olwo Kristo kwali ku nsi kunaafuga. Wabawo ebibuuzo bingi by'oyinza okubuuza naye bw'atyo John Wesley bwe yalanga ng'agamba nti millennium etandika 1836 era n'awandiika ng'agamba nti ku Bikkuliro essula y'e12 olunyiriro 14 lwali lusonga okumwaka 1058 mbu kubikkulirwa 12:14 nga tubikkulayo nga tulaba kyekyamulobesa kyekyamuwabya kyekyamuviirako kubanga byonna ekitusomya bino ekibiteekesa ku likodi kwe kutukuuma kwe kututaasa. Bayibuli erina olunyiri lugamba ti bino byatuwandiikirwa fe abatuukiddwako enkomerero z'emirembe bitubeerera ekyokulabirako bitubeerera ekyokuyigirako tuleme okuwaba nga bwe baawaba. Kiba kibi okuwaba n'abawabye nga wafunye chance erabulwa. Mu Kubikkuliro essula ya 12 olunyiriro 14 Bayibuli egambye omukazi n'aweebwa ebiwawaatiro 2 eby'empungu ennene alyoke abuuke okutuuka mu ddungu. Mu kifo kye
gyalisizibwa ekiseera gyalirisibwa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu kyekiseera mu maaso g'omusota. Mukama yeebazibwe. Weiziri bino bye yalaba n'agamba nti okuva 1800 okuva 1800 okuva 1558 okutuuka ku 1836 mbwe ekyo ekiseera kyekyateekebwateekebwa Kristo okudda ku nsi. Kale n'olwekyo n'alanga nti Millennium Reign etandika 1836 mbwe weetandikira. Kale ng'abaze mbu kino bwe yabala wakati n'atoolako. Ate challenge n'emitawaana gy'abantu bwe bati bava mu kweteeka mu mathematics wa Bayibuli. Tewali kintu kitomezezza abantu nga mathematics wa Bayibuli. Ekyo ekintu kitomeza kibonyaabonya. Bano bonna bammira ekibatawaanya mathematics wa Bayibuli. Ba Ellen G. White ekibatawaanya mathematics wa Bayibuli. Naye mathematician omukulu, the professor of mathematics, atugambye nti abantu abange nti omuntu yenna tabakyamyanga. Omuntu yenna tabakyamyanga. Bino byonna bijja kubaawo naye enkomerero ng'ekyali. Omuntu yenna tabakyamyanga. Ati gwe ng'ofubutukayo ng'otugamba nti ekyo ekiseera mbu Kristo mwe yali alina okuddira n'okuwandiika n'awandiika. Gambye bafuba bateeka mu bintu babiwandiika. Waliwo ebitabo by'abasajja abamu by'osomamu n'ogamba ono senga teyalaalaasa butamanya bwe, teyali bwogedde, obutamanya yali busirikidde. Kubanga buli lw'owandiika ebitakwatagana oyoleka obutamanya. So betuva ku John Weiziri ne wajja omusajja omulala era naye n'avaayo ate noono ye wa biro byaffe wa myaka gya kumpimpi si gyewala nnyo. Bamuyita Harold Camping. Among the most prolific modern predictors of the end times. Prolific. Weba kugamba prolific ali ku mwanjo kuba omulembe. Kati bali Weiziri ba myaka gya 1800 bali eri mu 1558. Kati twogera ku kino ono wuuno ye obunabbi abuleese asembeza eno mu 1900 kuva mu 1900 twakayingira 2000 tuli ku 2000 twakavugako emyaka 20 ali so close. Harold Camping agamba nti omusajja ono mu bigambo ebiyitibwa okulanga enkomerero, okulanga to predict the end times. Harold Camping has publicized n'ayogera nga tebatya gw'olina amazima g'omanyi naye otya ogogogera. Olina amazima g'otegedde naye toyagala googera. Naye bo publicly they come and predict the end of the world. Era ye ebyafaayo biraga kiri ku record nti predicting enkomerero y'ensi emirundi 12 times. Era nga abyesigamya kuki? Abyesigamya ku nnyinnyonnyola ba ku interpretation of biblical numerology. Numerology y'essomo erisomesa ebyokubala mu Bayibuli. Bayibuli erimu okubala. So essomo eryo baliyita numerology. Numerology kubala from the word numbers. Logy twagamba it is a study. So it is a study of numbering. Bayibuli erimu numbers ye mweziri mpitirivu. Ku lubereberye Katonda n'atonda ensi, ku lunaku olwokubiri ne ku lunaku olwokusatu, ku lunaku olw'omukaaga n'atonda omuntu, ku lunaku olw'omusanvu n'awummula. Mune Bayibuli erimu numbers nnyo nnyo. Yesu bwe yaweza emyaka 3 n'atandika n'agenda n'abatizibwa.
erimu okubala at the fullness of time ebiro we byatuuka nga bituukiridde. So numerology ono asomesebwa naye ekizibu abamukwata obubi ne batamutegeera bawabiza ensi. So munaye omusajja ono Harold Camping yesigama nnyo ku numerology ono ng'ayagala akuguke, ayagala ayitibwe professor, ayagala ayitibwe akyasinze. Wabeerawo spirit of competition, wabeerawo spirit of contention, wabeerawo omwoyo awo ogubeera emabega w'abantu abo, omwoyo gw'okweraga, omwoyo gw'okulowooza nti ye yasinga abalala, yamanya abalala bye batamanyi. Ekintu ekyo bw'okiraba nga kyali kirina gwe kimezze, olumu nga weddamu nga okebera obulamu bwo, ng'okebera ebigendererwa byo. Mu byonna bye tukola tukebera ebigendererwa, minzaani gye tuba tugiteeka. Munnaaye Camping omusajja ono bwe yasooka okulanga mu mirundi gye 12 gyazze ng'alanga enkomerero y'ensi. Omulundi gwe yasooka in 1992 he published a book ng'akawandiiseeko omutwe immunously titled 1994. Yakawa omutwe baguyita 1994. Ekibuuzo nga ntaddeko question mark ennene 1994. Baba babirekana ba printing abateeka ku screens 1994, which predicted the end of the world sometime around that year. Era nga yalangiridde nti mu 1994 mwe mugenda okubeera ki? Mwe mugenda okubeera enkomerero. 1994 mwe mugenda okubeera enkomerero. Akatabo akawandiika ddi? Akawandiika 1992 ng'abuulira ab'omulembe gwe nti mu 94 enkomerero wegenda okubeererawo. Era perhaps his most highly profile prediction was for May 21st, 2011. N'alanga enkomerero y'ensi okubaawo mu mwaka gw'2011 n'ateekako ennaku z'omwezi ng'omwezi ogwokutaano, ennaku z'omwezi 21 mbwensi bwejja okuggwa. Kati nno yeerabidde era abakubaawo simanyi oba akyalina mulamu, nja kumunoonyerezaako naye osobola omukeberako n'omugugu olingaawo bamuyita Harold Camping olabe akyali mulamu. Aba yeetaaga kubuuza ssebo ennaku z'omwezi May 21 2011 ng'enkomerero teyajja. Enkomerero teyajja 2011 enkomerero teyabaawo. This date he calculated to be exactly, yagamba bwe yabala ebibalo bye yabalanga mu nnaku z'omwezi ezo nga May omwezi ogwokutaano 2011 z'ennaku z'omwezi ezaali ziweza emyaka 7,000 years after the biblical flood. Mbukyanga amataba ga Noah gabaawo wakayita kati emyaka 7. Mbukubanga ba projecting ebyo nebintu bibatawaanya bannaye. Ba projecting bagamba nti kubanga olunaku lumu Petero yakyogera ekigambo ekyo mbu olunaku lumu lwenkanankana n'emyaka 10 mu maaso ga Katonda. Kati ne bajja nga babala. Kati ye yabala ng'okuva ku mataba ga Noah, simanyi oba ne yamuwa ennaku z'omwezi amataba ga Noah bwe gabeererawo. Afa ku mataba ga Noah agamba okutuuka ku May 2011 mbwe emyaka gijja kuba giweze 7 z'ennaku 7. Mu Katonda nga bwe yatondera ensi mu nnaku 7 oluvannyuma lw'emyaka 7 ensi eba erina kusaanawo. Mbu kubanga ku nnaku olw'omusanvu Katonda kwe yawummulira. Obasanga nga batoba babala years after the biblical flood. When that date passed without any incident, mbwe ennaku z'omwezi ezo bwe zaabaawo nga tewali kibaddewo, he declared his math to be off and published
back the end of the world to be October 21st, 2011. Nagamba nabaze bubi. Kyokka kye yayogera ono Camping Harold owa 1990s kyayogera ne Miller, William Miller owa 1831 naye kye yayogera yakubanga naye yasooka kubala nti enkomero egenda kubeerawo 1843 bw'ataabaawo n'agamba yabaze bubi n'addamu n'alanga 1844 bw'etaabaawo mu 1844 stress yamuyitirirako n'afa yafa stress kubanga yali akuŋŋaanyiza ensi n'ensi. So bw'atyo nono Harold Camping bwe yalaba ennaku z'omwezi zituuse nga enkomero tetuuse n'agamba zijja kuba mwezi gwa 10 2011. That passed also without any incident. Ekyo nakyo nekikola kitya nekiyita naye ni simple terms tugambe tutya mukama waffe atugambye temwetantala kuteeka nnaku za mwezi ku kintu kino ebyekyama bisigale nga byakyama Katonda byatubikulidde bye byaffe n'abaana baffe. Ojja kusoma ekyamateeka Deuteronomy chapter 29 verse 29. Ebyekyama byasigala nga byakyama. Ebyo bitubikuliddwa bye byaffe n'abaana baffe. So Katonda bw'aba yakyesigaliza bw'oteefuula nnyo neighbor we kyoli neighbor we nnyo osobola n'okumanya ebiri emmanju w'ennyumba ya Katonda. Tyanze natunuddeyo ne mulaba. Bintu bino ebyokudyekadyeka bituzaayo ku sitole z'aba Abdulu. Wawuliako ku sitole ya Abdulu. Mbu Abdulu yakuŋŋaanya ensi n'akuŋŋaanya abantu b'ebirobye. Yazimba ennyumba ya kisenge kimu n'agiteekamu entebe. Bw'agiteekamu entebe n'ayalawo omukeeka n'akuŋŋaanya abantu n'agamba Katonda ali munda omwo. Naye omuntu yekka asobola okulaba Katonda ye muntu atalina bibi. Buli alina ebibi tasobola mulaba. Mbu Katonda yamukyalira Abdulu n'ateekayo omukeeka bulungi n'ateekayo n'entebe n'asooka okugenda okuyita gwe yaganya okusooka okuyingira okulaba Katonda eyamulabikidde yayita kabaka. Kabaka olw'obutayagala bantu kumanya nti alina ebibi bwe yafuluma n'agamba abantu nti mulabye. Ate kabaka kasita yagamba nti mulabye baminisita abaddako bonna nga bagamba mulabye. Bw'ona oyogera mu maaso ga kabaka nti tomulabye kabaka ng'agamba gw'olina ebibi obujja kuttibwa. So ensi ezitambulira ku bintu bwe bityo ng'abasajja beekaza emisana ttuku ne balanga ebintu naye nga baganye buganye kusoma byawandiikibwa. Omusajja omulala eyawandiika era naye n'alanga enkomerero ono bamuyise Maya Apocalypse 2012 December 21. Ate bonna simanyi lwaki ennaku za mwezi za 21 bazeesibako nnyo. December 21 naye ate era ekyokuddamu kiikino wamma kinzijidde. Era bonna ojja kubasanga nga balina omulandira gwa Mira. Bonna ojja kubasanga nga balina omulandira oguba guva emabega bwe guti gubanga mwoyo gujja gutambula butambuzi. December 21, 2012 marked the end of the first great cycle of the Maya long count calendar. Many ministers misinterpreted this to mean an absolute end of the calendar, which tracked time continuously from a date 5,125 years earlier, and doomsday prediction emerged. End of the world scenarios including batandika okulanga kye bayita ki enkomerero y'ensi. Ku nkomerero y'ensi scenarios ez'enjawulo ezijja nga baziteekateeka nga balanga bateekateeka nga balanga. Number 1 ku predictions ezaalimu mu scenarios ezo bateekamu Earth
colliding with an imaginary planet called Nibiru. Mbu ensi planet Earth kwe tutudde egenda kutomeregana ne gu planet okujja gutambula. Simanyi mwabuulirako ebintu ebyo. Mbu okuyinja kugenda kugwa. Bannasayansi abagenze mu bwengula balabye okuyinja gujja gutambula. Bazzi bagulabye gujja gutambula. Olw'Omumerika bw'aba anaakufumba ng'akuzanyira firimu bagiyita Armageddon. Akuteerawo ne firimu Armageddon ekulaga Smith Wills ng'agenze ku bwengula aziyiza okuyinja. N'alinnya bagenda n'ebyokulwanyisa bakuba okuyinja baguwugule. Kati bw'obiraba ku firimu ne bakufumba ne bakutambuliza ku kirimbo. Ali nawe nolowooza nti bituufu. Naye abantu nga bayimba kiyinja mbwe ekiyinja kijja kitambula kijja kiyiringita. Kigenda kutomeregana n'ensi esaanewo. Waliwo batugamba obusajja obupigimi obuva ku mwezi obwa kiragala. The green pygmies mbu bujja butambula. Bannaye oba biki bye tutaawulire ku singa tuli wano. So munnaye this thing called the end of the world scenarios, they included Earth colliding with the imaginary planet called Nibiru, giant solar flares, a planetary arrangement that would cause massive tidal catastrophes. Mbu ensi wakati mu kutambula kwayo egenda kutambula naye mu kutambula kw'omusindo ogw'amaanyi tides zigenda kukyuka ekigenda okuleeta obutyabaga ku nsi. Naye abantu lwakuba beefuula baagala batulowoozese tebasobola okusooka mu maaso Katonda. Tulowooze nti si mukono gwa Katonda abula bo be baakiragudde. Era bw'okiragula tobeera kubeera nti gwe wakitaddewo. And an alignment, a realignment of the Earth's axis. Mbwe ensi egenda kuseseetuka eve ku axis kyebayita axis ye spin gundi kwetambulira katugeze senge nebeera yensi. Kati bagamba nti axis mbwe ensi etambulira ku kundi okwo kwe yeetooloolera bweti. Mbu kati ejja kuseseetuka. Bweneeseseetuka ndowooza ensi eseerera egweyo. Ebyo byonna bizze bibeera ku bwenyi bw'ensi buno. Preparations for the end of the world as we know it included a modern day Noah's Ark built by a man in China. You Googleingako onoonyeeko kye bayita modern day Noah's Ark. Omusajja bwe yabulira bino byonna n'atsalawo mu China okuzimba gye bayita Noah's Ark. An extensive and bwe yamala okizimba extensive cells of survival kits, yet we are still here. Bino byonna nga babiranga ffe tukyatudde ku bwenyi bw'ensi. Tukyali balamu. Yesu afuga. Abantu balokoka. More recent predictions have the rapture or second coming occurring in 2019. Predictions ezikyasembyeyo okubeera ez'okumpi ennyo zirina emyaka gino wammanga nti okwakulibwa oba okudda kwa Kristo kugenda kubeerawo mu 2019. Kati tuli mu mwaka ki? Tuli mu 2021. Kitegeeza aba 2019 mwe bangi bannabbi ab'obulimba. Mwe bangi abakyami abalala prediction endala ng'epredictinga nti okudda kwa Kristo oba okwakulibwa kugenda kubeerawo 2020. Tuli mwaka ki? Tuli mu 2021. Nammwe mugende muli kubali bannabbi be batugambye abangi ab'obulimba abagenda okuwabya abangi. Abalala bapredictinga nga bapredictinga 2021. Bano tukyabawaddeyo allowance. Tuli mu ki? Tuli mu mwezi gwa 10 guwedde nako. Tuyingire enkya 3 tutandika humility conference
mujje oba Yesu anatusanga mu conference mujje tubere mu humility conference tubere mu conference Yesu janatusanga 2:21 kekabatanda 2:21 Yesu natatoka kula kanisa oba enkomerero netabaawo oba Kristo natadda nabo bannabbi ba bulimba abala prediction bagitadde mu 2:24 omwaka gwa 2024 bwe enkomerero wegenda okubeerawo abala prediction ne bagiteeka mwaka gwa 2025 abala prediction ne bagiteeka mwaka gwa 2057 naye gyonna abana abaawo kasita ku mwaka gwotuukamu nga wooli ng'omanya nti abali bannabbi ba bulimba Mukama yeebazibwe magezi genjagala okulekera gaagano kino kyenjagala okusemba nakyo bwana akadde kaffe kalaika katambudde kino kyenjagala okusemba nakyo njagala kugamba mu bino byonna mu predictions zino zonna totunda bintu byo kwekuŋŋaanyiza ku kasozi akamu totunda bintu byo kubaako omuti gw'owalampa totunda bintu byo ensi mwe tuli ya pokopoko mwe temujjukira wano juuzi bwe tubadde mu pokopoko waffe tabadde wansi yonna abadde wa Uganda yokka mu pokopoko bamuyita pokopoko w'emmeeri Mombasa yeye nga yaffe envudde bagenda okugira bwe bati ane South Africa gyeri kiri tubadde tumanyi nti eno ezze ya Uganda ne tubeera ku gw'emmeeri pokopoko n'atokota baana balinzi ne bawandiika gwe wenna ali e Kampala musibe ebintu muve mu kibuga abalinaanyi State House mugiveemu mutte mu byalo pokopoko abalinaanyi zibarracks muzisenguke abalinaanyi factory ez'omunene gundi muziviire kubanga enkomerero kubanga Uganda bagenda pokopoko mulokole weekuuma obutatambulira ku pokopoko ffe tutambulira ku mazima ga kigambo kya Katonda tunoonya amazima g'ekigambo kya Katonda buli kyonna kye bagenda okupublicizinga oba mu ddoboozi ery'omukyala oba mu ddoboozi ery'omunnamagye banna esizoni eyo bamba bannayuganda bagirunga obunkenke abalina siniya waabwe abaduumira babuloga ne baduumira abantu ensi neekwata obunkenke eti neffe no bayibuli tetuliise kutya atugambe muwuliranga ebyo byonna nga mumanya enkomerero ekyali nga mumanya ntandikwa butandikwa ya bulumi otherwise totunda bibyo mujjukira juuzi emabegakaawo mwe bannayuganda ekyo mukimanyi kibwetere embuyayo ky'abantu byambu baziikula amayumba agalimu emirambo abantu yabakuŋŋaanya bamuyitanga Joseph Kibwetere oba byakomawo ebyo oba bamukwata ali mu kkomera lyawa naye ensi eno juuzi ewaffe wano e Uganda Katonda yagenze kufa Katonda gundi ow'obusobozi bishaka Katonda yafa ssebo yafa naye ng'alina nkuyanja yiye Katonda yewa obusobozi so mikwano biro bye tulimu bya luvannyuma Mukama abampeera omukisa ku lw'ekiro ky'olwaleero mbadde njagala kugamba togenda na biduduma togenda na byeraliikiriza togenda na bitiisa bayibuli esomeseza negamba tetuweereddwa mwoyo wa kutya tetuweereddwa mwoyo wa kutya we are not given a spirit of fear we are given a spirit of sound mind we are given a spirit of boldness okay therefore mikwano Mukama abanjagalire amaanyi gaffe amaanyi g'omukkiriza gali mu kumanya mazima si mu kumanya bitiisa si mu kumanya byeraliikiriza nedda naye mu kumanya mazima buli olukya noonyanga amazima twesibe ku mazima tutambulire ku mazima tukole bye tukola nga tubikolera mu mazima weewali amaanyi gaffe weewali obulokozi bwaffe weewali buli nsonga yonna Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukwebazizza tukugulumiza kubanga oli mulungi oli Katonda atalina kufaanana
oli Katonda tanakwenkana. Wamanya nti ffe tuli baawo mu biro eby'oluvannyuma, mu biro ebifaanana bwe biti. Tusabye otusibe amaanyi, tusabye otuwanirire, tuyambe okunoonya okumanya, tubikkulire ebyama byo Mukama ebiri mu kigambo kyo. Omwoyo omutukuvu waleme okuba n'omu ku ffe agenda okubula, waleme okuba n'omu ku bawookyazi Mukama agenda okuwubisibwa, naye tuyimirire nga bulijjo nga tuwangula. Tukwebaza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amiina. May God bless you. Tusinkane olunaku olw'enkya. Amen. Abaganda Mukama yeebazibwe. Amannya gange Bapita Muganzi Jemima Resti. Tugenda kusoma mu Proverbs chapter 2 verse engero